Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti bya ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu batuuze abassa eŋŋendo ez'obucwezi ku mutendera ogw'omwenda oba ku ggulu ery'omwenda, nsaba tukole ekikkowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegere nti oli omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era ng'obulongo bwo butudde mu ggulu. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'omutukuvu akutuddemu. Abaagalwa, bangi abasamize abagamba nti baasamirira emmandwa oba empewo emu. Abantu bano babeera bafaanagana nga omuntu agamba nti njagala nnyo omutima gwange naye ebitundutundu byange ebirala sibyetaaga. So abireka ebirala ne bivunda, ye n'asigaza ng'alabirira omutima. Simanyi oba asigala mulamu ng'asobola okubeera nga atambula bulungi. Omuntu akubeera ng'ayagala omukono gwe, ebirala ebitundu ebirala n'abitalabirira, kiba kitegeeza nti nno omubiri gwe gwonna gugenda kubeera nga gukosebwa, kubanga tosobola kujjajjatta kintu kimu n'otafa ku kirala. Ne bwe kabeera kannaswi kakulumisa omubiri gwonna. Abaagalwa, gwe akeera ku makya n'ogamba nti osamira emmandwa emu oba empewo emu ey'abamweyana, simanyi eyaki, byonna nkola za bulimba ez'ekitambo mu bw'ekizikiza. Kitegera, zonna nkola za bulimba. Tosobola kukeera ku makya n'ogamba nti nno njagala nnyo ekigere oba njagala nnyo obwongo, ebirala siyeetaaga, ebirala ne bikosebwa ne bivunda, n'olowooza nti ogenda kukosebwa. Tekisoboka. So tulekeraawo okubeera nga twerimba, mufumiitirize ku bintu bino. Musalewo, musalewo bulungi nga musalawo, kubanga mumanye nti nno bulamu bwammwe. Bangi mwawuunikibwa nga babategeerera butegeerezi, nga temwetegerera mu lugendo lwammwe, nga temugoberera bulamu bwammwe. Kino sitegeeza nti obeere mutengu eri ssenkulu akutwala, naye goberera omutima gwo, muwe ekitiibwa ebintu ebimu, goberera w'olina okubeera nga ogoberera nga omuwadde n'ekitiibwa, kubanga atuddemu amaanyi g'abajjajjaabo. Beera mwetowaze, naye ate tolaba nga akusuula mu nnyanga ate naawe n'otagoberera mutima gwo, kubanga naye muntu nga ggwe. Ffenna twenkana, tewaliiwo gw'osinga, tewaliiwo akola ki akusinga. Respect oba okuwa ekitiibwa tekitegeeza nti olina kubeera nga omutya. Olina okubeera, kyova olaba nti nno bajjajjaffe tulina kubeera nga tubawa kitiibwa, tetulina kubeera nga tubatya, kubanga kwagala. Ekintu kye baba bagamba nti tya Katonda kya bulimba. Nedda, Katonda oyina muwa kitiibwa kubanga akwagala mu kwagala okutaliiko obukwakkulizo, kubanga kwagala. Ate osobola otya okubeera ng'omutya? Nedda, olina kubeera nga omwagala kubanga Ye mukwano gwasooka. Kitegera? Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubalamusaako mu kwagala n'ekitangaala, era nga tubaaniriza mu kadde kano musobole okubeera nga mussa ekikoowe era mukkakkane. Abaagalwa, nga mukola ekyo era nga bwe musoma oba muwuliriza ebbaluwa eno, mutandika okubeera nga mufuna entegeera ey'enjawulo. Era kino tulina essuubi okubeera nga tuleeta eddembe eri emitima gyammwe nga tukola kino. Omwagalwa, bw'obeera nga owuliriza oba ng'osoma obubaka bwaffe buno, obaagalwa, bugabane n'abaagalwa bo n'emikwano gyo, kubanga kibayambako nabo. Mukitegera? Abaagalwa, tuzze wano okubagamba nti Sseŋŋendo Nattimba esobodde okubeera nga erinnya mu mwaliiro ogwokutaano oba eggulu eryokutaano, era nga kati etandise okubeera nga edda bumu wamu nalyo. Abaagalwa, tewaliiyo kudda mabega we mutuuse. Kino kitegeeza nti mugenda kubeera nga mufuna enkyukakyuka ez'omuggundu eri obulamu bwammwe. Mu ngeri eno tubasaba mwebonge mu ngeri ey'empolampola. Temwenyigira nnyo mu bintu bingi eby'okukola w'obeera nga toluŋŋamiziddwa kubeera ng'okukikola. Abaagalwa, bangi ku mmwe musobodde okubeera nga mubeera bumu wamu n'ebiro oba timelines eza Sseŋŋendo Nattimba. Nkitegera? Era tubasaba mweyongere okubeera nga muwanirira ekiruubirirwa kyammwe ekya waggulu eky'obuweereza bwammwe mu kadde kano. Abaagalwa, tumanyi nti waliwo mwandiba nga mulina empulira ey'akazito akabaliko. Mu ngeri eno mwetaaga okuwummula, mwerabirire, mumanye nti muli ba muwendo, era okuwummula kwa muwendo eri obulamu bwammwe. Naye ate era mukole ebikolwa we mubeera nga mukoowoleddwa okubeera nga mubikola mu buweereza nga mugoberera ssenga w'omutima gwammwe. Munywerere ku ddemeezi lyammwe oba mu kkubo lyammwe ery'omwoyo. Abaagalwa, yemmwe amasabo agajja okubeera nga muwanirira ekitangaala ku sseŋŋendo eno. Mumanye nti muli b'amaanyi. Mumanye nti era mwawangibwa kubeera b'amaanyi. Abaagalwa, mumanye nti nno mwenna muwanirirwa, era nga bangi mujja kwetaaga okubeera nga mugattaganya amayengo gano amajja. Bangi mujja kubeera nga mwetaaga okuwummula, mufuneyo akadde akawerako nga muli mu busirifu oba mu nkola eza meditation. Abaagalwa, muwe ekitiibwa olugendo lwammwe, muwe ekitiibwa ebirungo byammwe byonna. Tuli wano okubakakasa nti buli kintu kyonna kigenda bulungi, era tuli wano okubagamba nti buli kintu kyonna kiri mu mikono emituufu. Abaagalwa, kano bino bye biro ebyenkyukakyuka namutaayika, era nga kano ke kadde eri abo abawuliriza ennyo okusobola okubeera nga mweggulirawo eri entegeera empya n'endaba empya. Mukitegeera, abaagalwa? Kino kitandise okubeera nga kibawuliriza oba mufuna empulira ez'ebirowoozo by'abalala n'empulira zaabwe oba obulumi bwabwe bayitamu oba empulizo zaabwe zonna ze bayitamu. Abaagalwa, kino kyawangibwa okubeera bwe kityo kibayamba okubeera nga mujjukira nti mwenna muli omu. Mulekeraawo okubeera nga mwerumya mu ngeri yonna esoboka. Eri abo bonna abawuliriza amayengo mu kadde kano, kino mukimanyi nti mutandise okubeera nga muyogerezeganya mu birowoozo. Mu ngeri eno musengejje ebirowoozo byammwe n'obwegendereza, kubanga mu birowoozo byammwe mwe musinzirira okubeera nga muwangawo ensi, era mwe musinzirira okubeera nga muleeta ekitangaala kyammwe n'amayengo gammwe eri ensi yammwe n'eri abeetoolodde. Mukitegera? Abaagalwa, akadde ak'akaakati bye biro ebyannamaddala ebifugibwa emmeeme yammwe. Mu ngeri eno tubasaba muleme kwenyigira mu birowoozo byonna bya kizikiza, kubanga si y'ensi gye mwetaaga okubeera nga mutonda. Mu ngeri eno mulonde ebirowoozo ebyo n'obwegendereza n'ebiruubirirwa, ebirowoozo eby'ensigo ey'obutonzi, kubanga yemmwe basiizi era yemmwe akasiiga oba brush etonda ensi. Mulondeeko langi entuufu nga mukozesa ssenga w'omutima gwammwe, naye era mubeere balabi ku biki ebigenda mu maaso, ku lw'akavuyo ako akagenda mu maaso, ku lw'ensi eyo gye mutayagala eri okuwangibwa eri okubeera nga yeetobekezebwa eri ensi yammwe. Mmwe muyaayaana okubeera nga mutereeza ebintu nga mukozesa okuyaayaana kwammwe ku nsi gye mwetaaga. Mwesige nti buli kintu kyonna kitondebwa. Bino bye biro eby'okubeera nga mudda mu buvunaanyizibwa bwammwe, mudde mu kisa kyammwe, kibayambe buli kinnoomu ku mmwe okubeera nga mutambulira mu kwagala okw'obulamu bwammwe. Bwe mubeera nga mukkiriziganyiza na kino, muyogere ebigambo bino wammanga. Mu mazima, njaayaana okubeera nga ntonda ensi ey'okwagala, okubeera nga nteekawo okukkaanya n'enkolagana yange wamu n'obulamu bwonna mu biro byonna, nga ntambulira mu kwagala okutaliiko bukwakkulizo, ngattaganya ensi yange yonna ey'emabega ng'edde mu bumu mu maanyi gange agandi. Ndi mwetegefu. Ng'omaze okwogera ebigambo ebyo, manya nti tubaagala era tukoowoole bwe wabeera nga waliwo obuyambi bwonna bwe weetaaga, kubanga tuli busukka kkubo w'ebiro n'ebbanga, kubanga tuli omu. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.